ground webale kuberako webale kwe kumirako. This is CTV Uganda, just don't blink. Ngabe twala subiza ntino kwa situation tujja kubatambuza ebyalo tujja kubatambuza Kampala tubatambuza ebibuga byonna bwe tukoze olwale. Ebo tukoze olwalero mulokole tuli ku Luwum Street kulugudo kuno kutukolodo olwalero twasalawo okubayiyiza ebirungo byonna twasalawo okukola nga batembeyi tukoleko nga bannaffe bano bemulaba abakwata obutabo buno ale tulabe kikyate kiki ekiriwo muganda wange wangi mama webale kubeerawo wendi amanya amagamanyi ate bakyagagazaki nayagadde okwambalako nga bannange bano mbafitinge naye mpulira embeera esweta ogiwulira mukulu mugiwulira Guma baba mbera njulira gwe muri mugoba salawa bazanyo kuba nti mutula ba mwe bale kuchiwagira banange mwe bale kwagala CTV Uganda mwe bale kuwagira chintu chino the East African female what duo chinyiza banji ne uri bakufata mina cha mutuganda the East African female what duo muri bakufa aenda tukaenda na mzawadi bagambe tetukaenda fetwa wadi kwa mzawadi nti munange tetuangala wadi tuteke yawe ya wadi tujiwangule nedda abantu batwero batwerondera nibamanya nti aba bachala tibalumikamu aba bachala tibagambibwa totuluma mu banja abagalo chigezako na ekigani fefe kete abachisobola mu chitulekere watu twalo tuulira wotuli tukachisera abere tujja kola nyo tujja tuka tuumule tufunebe tujjayo wansi bajjate batudire mu chi bo batabe bana baffe Your family. Chikutejembe chiri wakulu nyo era simanyi lwaki abasajja na yanga chiva kuchi my sister simanyi lwaki abasajja mwemanyiza chintu chokubanga tumaga alabirira abaana abenda kuzino sibona my sister na ye chisinzia ndoza ne lwaki omusajja talabiridde baana bwena tutulide ekiwandiiko kya Justede mukwano gwange nkwagala nyo Justede Hassan. Salamu alaikum musalamu oliotya munange wange oliotya webala akayimba ako akaliwa ngana akapya kagamba katya simanyi nkera biderinya Nenga kaima kalunji nyo. Kaitirivu. Ngabwe katambula bwe katyo. Bwe katyo bwe kagende ladala. Dala. Amanyi. Era webale nyo. Kubanti wazala muku mwana emabega kawo. Watu kubiogera konyo. Twagwagala nyo. Wazala omwana owobulenzi. Era webale nyo. Obufana nyo watula gane baby. Chirunji okuzala kebwe nochusa kuchi. Kumusai. Nochusa ku jeans. Ya, ne kumumwa. Kubaka ti onyizo kubeno wazala badukavu. Atenga mama abe mweru. Ngero kena zala mweru dala. Ainzo kubena zala bawala boka. Ngero nja kuzala mlenzi. Langa buwakoze. Nchiwulira. Na aba chala bo tubanga tunyiza alia. Tuwagele bitono. Tuwale bigambo bino wa manga. Tumano no siwo. Banabana sibabo. Oja kwa galo kudamu gamba abana abo. Ntio yetata wa mwe. Nga ya genda. Mwamisaja ya kowa. Nga ina kugamba dieni. Umayine cha dieni ena kuzine sanyi zino. Chiri kumula mwa. Atena chobo bo chogedde muganda wange gwo mchala we nali eyo ngo chogedde mbusungu nti abana bano sibabo tubadde twagalira bo okoma okuyomba social media nacho kitekeko chingala libwe nabagamba bwe nakugamba mukasiri senti abana bano sibabo mbadde nkomye okugamba nti babo era nkufume nkujjamu obujega olwensonga lwaki tolabirira baki mu baana bo baana omulimu twafuna mubi bannaffe batudde maduuka agaabwe ffe tukola ki twasalawo omulimu gwe tulina tegwetaaga capital tujja ne tuyimira biyimirizi wantu ne tukola nga tusasudde rent ate ne basasula omusaala ne tugenda awaka ebintu bya mukama bizibu twagala okutegeeza abaana ab'obuwala abakyala mwena abali mu bufumbo n'abatali bakuzaalamu bali bagezaako okuzaalamu abaana omusajja abalabirira tabalabirira osuubira jja balabirira osuubirayo butabalabirira osuubira okumulekawo okomaasaawo n'ofunaomulala Boba subira mune kawo masawo funa mnalo wenviri teka teke nunji jogenda okusigala ngo yogera muno omwami oyo omulesewotia bo omuleso yogedde chi bo omuleso okola bichi omumwago okufuze chenkana chi social media yefuka kati omukwano gwa mwe oba ono mwetage ncho bato mwetage ekirala mujje nsonga zo mukisenga ku social media banaye tukoyi nafa abasale emisango tuko banaye tukoyi no bogera ko fenga ba social media inlaws twako ye banange Tukoyo kuwoleleza, netuwoleleza Prima, netuwa ku Prima, netuwoleleza Justede, netuwoleleza
pasta bujingo natuva ku bujingo natuga natu benaine labya kusula obana mulokole baba nango mira tegundi bulungi mulokole ja kunzita mulokole mpaya akalala mulokole kawedde baba njagala okutegeza abachala njagala okutegeza basi abantu abali mu limelight mutuyambe yekintu kimu enyabo ebintu bya fe tukale olokubanti no olokubanti muli mu limelight waliwe ebintu atabita ina kubera mu limelight ekintu nga abana ebintu nga obufumbo bwa fe ebintu nga bazadde ba fe buterevu tubije mu limelight oline baba kulese mu limelight nga ja kulopedde kubaka tabagala kusula ajja maulire nagamba shamimu baba yagala kunsula ajja maulire naga nagamba nze bawa shamimu yanzala mu mwana Oba yanfunisa olutto nga nkyasoma. Nanzaalamu omwana. Nanzaalamu omwana naye tayagala kukola ki? Ate bwaba yanjigisaamu olubuto. Nanjigisaamu olubuto kati navunda. Kakati mukwano nze bw'onojja era kikafuuwe nze okuddiramu mawulire. Nja kunoonya. N'obutakunoonya kubanga amawulire gaba galina kuyamba. Bwegatakuyamba nnoonya in person ng'omukyalo oli. Lwaki nga sisooka kunoonya? Anti tebakyagala abayaga nasooka najja nanswaza ne bamanyanga bba wange bwe yayenze naye abasajja bonna benda anti shamimu olumu nammwe mwefuula ekitalo bakunoonyabannaffe banoonya anewefuulayowanagamba kuba abasajja baffe mukimanye nti abasajja baffe baagala ku bantu abo abatali mu limelight ate nga bakyabaagala tukiridde mu kitiibwa muwe audience omuwulirize yogera tulo yogere ne bbaawo Mugambe mukulu munnange nsobi bwe tukikola mukyalo ono wamwagalako era mugambe nsobi gye wakola nsabo gisortinge tonteekamu kubanga ti ekikweganyisa omwana nga omukyala wamwagalako ekirala nsaba erinnya lyange libeere cleared kuba abasajja olumu tebabeera mu limelight talina wakolera asiba waka talina address nze nina address so I have to clear my name naye sijja clearinga my name mu media nga gwekola ebyekisibyo Behind cameras. Yes. So now we're going to sabi. Bobo saba fizzes aba na baby. The saben goline just today. Mukubire simu. Eroge na mu recording otu gambi. Ate bobo zisaba. Bera ne mpisa. Tomugamba. Leka kulowo zantifu. Tomugamba abana. Ono kubakati waluwe chibaita father ne daddy. Kati alwani father. Father. Yo yeyate kamo. Omwana. Ate daddy ya dadaring omwana. Ya rabirira. Ya kolo kwa fathering. Oh, parenting. I have daddy. Yo. I have daddy. You have daddy? Yeah. You don't have father? I have daddy. Daddy is fathering the kids. Is fathering yeah, the yeah, kids. Yeah. I have daddy. Now, where is the father? The father is abroad. No, the father, the owner of the father. The owner of the father. Father, yeah, take a moment. Naye kachabera tata. Just chabera nti sperm donor. Yeah. The father is the tree. In the tree? In the tree. Sperm donor waliwa. In the tree. Kati umulemu katona tubadire kubanga omwana changame chinsuse katona akakuba kalinga katusaze katikole katujetu masibulo kusembayo ale tuduke tulabenga tukola chi temuve wantu wano njaka anagenda kuyakulia ku situation temuve wantu wano kusitivi katono nyo katono nyo katono katini